abalifulamu tivi njibali yona jimukoze wikino inaga wetambude amanya ze habibisa makura kwa programu ya fea bachara wazira program tipene mkado wa fe shekhe Muhammad Rukorobi mkwela anga wa fechi ya watu itila itilamu tubaiga kobi ya wakora ate ya nafe mkwela anga tulikora shekhe nkwa niliza na ilamu kusawabuze kubaraba salamu na bismillahirrahmanirrahim hamdan laka ya rabbi وصلاة وسلاما على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فدوا في الشيخ وكذبنا إيه كنت جوكي زمنا في آلية فلاك سلام تي في جوكلابا وكويتا في مكوتو وكواستا تايمز أتيا نكو أزام تي في كوتلينيو كمي أتانو متانا وكوفي أبرون جنيني دارا so muno alieri mugambe tiachina awo inzo kwera kusika nayo na kulaba shekhe kuba zomuli mugwadawo nao kuberanga ngabulijjo Allah ko bulamu tuberawo nashubawo jahe no kwerekereza ibirala tujjo kuberanga tujjukiza nao nene tuberanga tujjukiza bisera emitima jaffe eh jibaka ebipi ebyagala kuberanga bijjukizibwa nao simanyi lwaki tuberabira nnyo oba kubanga tujjukiza Tujukiza, tukantu vila vila. Tukula vila la. Nyoza utuonde burundi, huku vila anga vila vila. Abadu mamu kwa wakuna wakati, wali wajukiza ya wakati. Na, chenso kila dara, kukweba za Allah subhanahu wa ta'ala, ukubanti, ensonga zezo nanga wazikola. Yali perfect. Kati obuzi za no ugamba, titoma njiru wachituwela vila. Ukubwa ya teka huku jukiza. Urokuba ya teka uo kujukiza. Chifatu ila vila. Eee. Kainza kuteka uo chiri. Ngachote chiri uo. Ngachote chiri uo. Yes. Ya kubiri zo kujukiza. Eee. Ngama zo ngachimanyi iti agena tufula vila vizi. Eee. Ateno ukuwela vila sichibi. So urokuba ila abantu wabarunji. Mwomu tuwate ila vila. Oo. Abamu vinyo. Manubane ba wangara na baba tuntuza nyo. Kusea najukira kani. Najukira kani. Niyako keira vila mbwati, kamu ya mbokole vila la. Nurecho Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza, uro kutufu ulabi yombi. Abeira vize, ateira, abajukira. Ngabu ogambie, umulimugotu gukute, nete ya tugama ati mugukomi wano. Muliko komo? Ogo kujukiza, atenga manu vila vize. Nukwela vila tekuliko komo. Atefa abagukora, tuinda ganti kati nange ndireko wabali, bashafiki wa mwusini wa kuwate. E, anti bono gama anti nabala la bajeba chikole. Mm. Ate mgoja kupo ugutande. Kupo kujukiza? Eee. Atenga watote ila vila? Gote kukupo ila lumele lango kujukiza. Nure che tufatuja. Tuweba zane bandafa batulaba. Songa atena fetubalaba. Manjiba gena nebaluhozi. Mm. Ntivaba batulaba fes tubalaba. Tubalaba bandafa. Neemba kaka sasi kurini yei nongazi. Mm. Tubalaba. Tubalaba. Eee. Mweba likupo ila anga mubeira ko. Era mbakutira bannange nga naffe mwetuli okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ye ntya eyokugamba nti Allah ngeri gyatugamba nti tumutye aba ategeeza kukola byayagala byatayagala tukireke. Nolabanga ekintu nga bagaye nti kyo Allah takyagala, please kireke. Ate bwe bagamba nti kino akyagala kikole nnyo nnyo kubanga lw'ojja okufunamu. Kati bwe weetegereza obulungi lwaki Allah yakikola bw'atyo? Asobole okutufuula bize. Mm. Wanyo mtu wabeera bize taba wa mtawano. Naye omuntu nga ayi aba wa mtawana nnyo. Naye yatufuula bize kola kino. Mm. Eh? Kino kireke. Kakati akukola baka. Katojja kola bikyamu. Era omusiraamu n'amala yeekuumira mu programs Allah subhanahu wa ta'ala ze yatuteerawo. Eh? Tagwa mu nsobi. Ziitiridde. Waye musobi oredde. Leeta ajja kuyitirira gwa mu nsobi. Ensonga lwaki Allah yaleeta naga kola kino mu kiseera kino. Ate mu kiseera kino, kino tokikola. Kino kibooti n'atukuumira awo wa. Aha. Era omuntu bw'abeera aido aba wa mutawaana nnyo. Kubanga buli lwalowooza ennyo. Omuntu buli lwatula bw'ati nga talina kyakola. Ajja n'alowooza nnyo n'amaliriza ng'alaba alina w'ateekwa okujja ekintu ekyo. Agenda akifune mu bukyamu. Kubanga abadde anudaawo. Ngali aido. Aido mu Luganda kiki? Wagamuyita
Nagalali. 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 Babi Jono. Katonda yante kakunsi, yu chansi ya jimba. Allah ya tuwa chansi. Ikunukubira wanukunse yu chansi. Na hivu wakuteka unakuwa nebanga liyono umarako. Yota manyi? Na yenga ukurikodinga, kuenga rikodinga biyokoze. Atama la kuhisa wenda kwenye 15 mwana. 5,040 days. 5,040 days. Mm. That is emiaka kumineji, kuminena. Ngaji kuleke de. Ugira wete bakuteka teka bana bakuzala sisi mwene ngaje ogenda so jimanye tambaya yes. Kakati after 14 years ngasindika ba malaika ngababerawo ngabawandika bulichokola necho yogera Allah tugaye tukwata kwata mpola mpola nyo nkwata mpola ni abantu ina bongo bunafu obakubanga Dunia 14 bana kusetinga mwecho bona aba yes. Uzara kakoko. Boko na niko kwena kakole hivyo wangu katamula uru. Na ye gwe. Miaka yoni. Uroku baya kuwa amagezi. Ayagala ata amagezi kagenda ga kulabu kuzi. Kakati ye achimanyiti kukumi nena. Ote kukubanga kakati. Otanise nokola amalala. Kati ya wayagala umutu watandikida amalala. Wabataniko mboga amandi. Sala sibwe. Sala. Tukola amalalo jaga kulira miri mujo. Tulaba nabi wa agamba sallallahu alayhi wa sallam anti muru auladako biswala. Wahumu abnau sabu sinina. Yaka musamu. Duwacho loza ya teka musamu. Umakati goru genu. Mbana mkoku wete yike chizo kumanyiri. Amakati genna kwenkumi etano mwana. Awenyini wa agamba anti mugamba asali. Kino ekitundu ekisooka kya kumutendeka. Kino kya mukubiriza. Kati olaba okuva ku myaka ebiri abaana ennaku zino ate ku ebiri aba ategeera. Abaana olaba ebiri. Kakati okuva awo paka ku myaka musanvu awo kutendeka. Ku musanvu ateekwa okuba ng'asaala asobola okusaala. Then bamuweeyo ebbanga eddala lya myaka musanvu nga bw'amanyiira nga bwe tumanyi nti practice makes perfect. Ngali perfect. Aha. Irawi karamu ijira. Nitaandika kuandika. Kubanga gwe oli mukungu kati mu kintu ekyo. Tayagala muntu kumuteeka ko karamu. Ngatanna kuguka. Aha. Kugamba aina kusoka. Kuguka. Kuguka. Na yakimaini emyaka musanvu gimala omuntu okuguka. Tolaba wali nabbi bwe yagamba sallallahu alaihi wasallam wadribuhum alaiha. Mujiba kubire swaleyo nga bawezeze emyaka 10 esatu na wali ena wano musanvu nga asala bwatuuka mu 10 yanditandika okulaba kubanga awulira taafunya amalala tibwana ngamba nga nekweka nekweka ya bamu bali swala nayikirira ogendo kulewuzi naibu nayo kubigere najja nakubira naye chechiri wadribuhum alaiha Jaya kagongola bebisinzi 111 kiwagenze mazi omanya yadda pakukabiri aha kano kazibu nyako gasigala uje jaya kagongo kakati yentende ye kajotende kamuchi kati omuntu wera likirira okubera anti Allah kuwadde ebango kuva ku myaka 14 ne weyongera iyo ebango eryo lyonna lya kuwadde kunonyeza mujjana nyumba nunje eri ne kigenda kuva kya naku nnyo Omuntu okubeera nti Allah yakuwa chanso jo wangalireko ku nsi. Naye nga gwe olina okusetinga w'onoobeera oluvannyuma lwawa. Naye n'osetinga muliro. Kifo ky'okusetinga walungi. Gwe obikola ate nga periodi ya wano ntono. Wano seka si waluberera. Kaseera. Kigenda kusoboka. Ketudde wano. Bayinza okubukeera nga baga nti Habibu. Tugenda gindi. Adam. Wamuulirako kubato mmanyi
Adamu alayhi salam yaji ensenu yajisokako naji wanga alimyaka 10 nestiri again nabalala abazze ye kyatambula teri agenda kubeera oluberera naye Allah kyagenera mu kyekiriwa jangu mu kiseera kyo kyakuwadde okole olindirire ebinaakola ki ebinaddirira enkola ya Allah yabisanja aganye bisanja abalala bajje naye abo abajja nabo bakole naye gwe yamaliriza egijjo nga akuteeka waakutadde kuba kumaliriza eri avanga maliriza anti kati gweoyina okukolera muba kyova laba yakugamba buli lunaku saala ebbanga lyo lino lijja gwe buli olukya ku makya anti eyagamba nabbi yagamba yakwata ku muvubuka omu naamugamba kun fi dduniya kaannaka balimu au abirin sabiri oba omuntu asala ekkubo ayitawo buyisi kati gwe kyoba okola gwe kkola oba onookolera myaka ebiri era girimu ejjana oba ogenda kukolera gumu era mulimu ejjana naye saasiraffe abatambudde 35 okuva wali kati ŋŋanze naakatambula aga okuva wali naakatambula ana okuva ku 14 egyo giba emyaka emeka 5-9 nenyongerako n'emirala 3 mu maaso kati naakatambula ana mweki ng'ekalamu ekoze eki kakati awulwaki bwe mba sinonyeza jjana tekuba tegunsinze ensi njirimu okusala weekuli okusiiba weekuli ng'ate omuntu bw'osiiba buli lunaku Allah agaziya empeera n'azitwala mu 7 imbamba ddeki kati no nkubiriza bannange bwe twenkana seeka muzaata kuba nkusingako katono nkimanyi musingako katono kakati kyekiseera ajjukire akaseera kaffe kanaatera okuggwako seeka muzaata bagwawo ate kusongeramu ddala seeka walakira muhammadi walakira awaawo kuba nze ne muhammadi walakira tetumanya ani asinga munne obukulu naye erenji yaffe yeeyo yeetegereze nnyo akaseera Allah katuwadde tuwezeza emyaka 40 mwekitunoonya jjana bawandiika tunoonya jjana naye ffe tuli lucky okubanga mu kusoma nga batukubiriza ate bwe tumaze okusoma ate ne tugwa ku mirimu egitukubiriza okusaala nga toyinawo ojja kukwebulizabuliza n'okusoma kwennyini oba oyambiddwa kiba kibi nnyo seeka okusoma n'ojagalala mu nsi n'omala okusoma all that time ate nodda eno n'ojagalala bujagalaa nekutwala oba okoze emisiteeki nnene nnyo era ffe we are lucky atulaga ku Salamu TV okirabye nti tulina okwetegekera onaku luli ate oli mwaka guyitawo omanya tosemberera ebitabo okuvaayo 14 awo batandika okubala byolina omuli waffe gwayita twali ku mukyala ayitibwa mariyamu mwenyina wa nabi Musa akuseeka okakkaatirizanga nabi Musa alayhisalatuwasalam si mariyamu oli omulala maama wamulagira genda nga ogoberera omwana ono ogoberera tulabe Musa wawalagaali mukisanduuku omulimu n'agukola bulungi nyo n'atuuka nga Allah nga yasumiza maama wa Musa omwana amuddiza n'atuuka waki kyetwaleko otugamba nikirabika omukyala wa Firawuna omukyala Asiya alabika nga ye yakizuula ddala omukyala ono newankubadde aganya okukiriza yandibanga ye maama wange w'omwana era n'ensonga kanzikuwe kankuwa ensonga bali bwe baasanga omwana mu katale yesu ono mariyamu yajja buzina abagamba ninze manya anamuyonsa era kyova olaba omusajja oli yamukangamu naga nti otegedde otya omuwala n'agaanya akale oba temubyagala mugireke si mwe mbadde mwagala ekyo kimu ekyokubiri bwagenda n'agenda okunona maama teyadda
mama akoma huyo ajaika tiyanda mama ajaika kati ati mama uwa mtu ala murubiri agama tinyina ya abana eh na idala bari ya mwe mgondi yukabi ya ina yo mwana wa inzo kulaga era singa Asia ya fungu bila na agama tuweja kuyonse za wa oba tugende tulaba omwana mwana uliage ni huko kwa Asia si yali ayagala okutta era ye Asia bano bebatanga chamulumanga ate seka Asia yali mchala mukiriza nzonna nja nsimkunganya nsonga munaffe kuba twati twagala bantu bale kamuba Firauno okuwasa Asia bamala kukanya nga oli mukiriza ono si mukiriza era mazahim tata wa Asia ye waliliza Asia nga wa miaka makumi yako afumbirwa farao nga oli mazahim anonya sente mwana wange tonsubya sente iliyao sente iliyao bye kuna byaba danga bimala mwana ubire mukaka baka nga tujja kuba tufunye ekitiibwa kya maani mwana wange kiriza nga nti tata nzikiriza kululwa naye yakuba nkola byange nga naye akola bibye omukiriza n'atali mukiriza olw'obukiriza bw'omuwala ono okuba nti bwayitirira nnyo na bwe yagenda mu lubiri Allah n'aziyiza kye bayita okubeera nti Firauno ajja kuzaala mu Asia omwana era Asia y'omu ku bakyala abava ku dduniya mu nga tebalozezza ku bwomerevu bw'ensi kuba ensi obwomerevu bw'ensi buli mu bintu nakugamba seeka obwomerevu bw'ensi buli mu bintu ebyo ladha tu dunia fi arbaati ashiyai ladha obwomerevu bw'ensi bwakuba kugikombako otyo ogikomerako ku bintu ebyo ekisooka at-ta'am byokulya bino era seeka gwe kasitola bagaga Allah akuggyeko okulya irova olina kuvaawo olaba waliriza ne bagamba ni bakuteeke bwakapiwewe ekigenda munda era ne bagamba kiri kitya nti era kale kagenda genda alira mukapiira ekyokubiri twaamu yesoose ekyokubiri wa sharaabu nebyokunywa ate Allah yabiteekawo bingi okwata bukwasi biti rutu noteekamu kamangada noteekamu karoti noteekamu na bino emikooge mikooge gitegedde nokonooti n'olyoka owulira ate batugamba nti awo ng'oyagala ati kikuyitirireko teekamu ka apple kaakati naye ng'onoonyaki bwomerevu bwaki era omuntu lwatunulira ekyokunywa bw'ati olaba nga embeera egenda kutereera bagabula emmere awo ne bamala baleetaako okunywa sooka onjiiremukaawo obwomerevu bwanki ekyokusatu aljimaau eyo Asia teyagikoonako kati eyo jimaau gwona olaba engeri gyotegeeza bano abatuuliza kuba gwe muvuunuzi buli lwetubeera wano gwe muvuunuzi obufumbo obufumbo yabugendamu wadde nga bulimu mu mateeka yes obutuufu kituufu kinyweza obufumbo teyakola teyakibeeraku n'ekyokuna annawu otulooto allahu akbar gwe seeka n'omala okesa olunaku nga teweebase oba tewalozeza ku bulamu bwansi olaba obulamu bwensi abantu babeera mu swala ne bujja obwomerevu bwensi ali mukutuba bwati bamubuulira ebigambo byamakulu nayena gamba naye kagendeko eno ne bumutwala kaakati awo Asia teyakola ki naye nga Allah yeyakigaana tatakyenga tayinza mukkiriza naye olw'obulungi bwa Asia Firauno yamulekawo naye ffeno ogamba nti anviire era abasajja bakyankalana nnyo singa ensonga eyo tebaawo kakati wanonaki nviira n'okuzaala obuzaazi olaba omusajja yekyanga azifu nti onoomukyala
akakasa ono akakasa nti lazima buli mukyala ateekwa kukola nedda neera omusajja ye ekyanga naye ye status ye tagitunuulira nnyo atunuulira ya mukyala kati awo Asia yem yafunako bisatu byokka yali emmere Asia bwekuba kulya yalya Allahu akbar bwekuba kunywa yanywa bwekuba kuwebaka yebaka oba mazongoto z'ebiseera ebyo nga yeeringulira omwo nga b'olwaleero kati Asia tukulaga point ensonga lwaki Asia yamanya okulaga lwaki ddala Asia yamanya nti omukyalo ono azze okuyonsa ni mama wa Musa programu yaffe n'abakyala abazira habisemakula ne mukadde waffe Sheikh Muhammad Lugorobi naye nkujjukiza nti muno mugambe nti satimes kwekuli wamu ne kwa Azam TV wamu ne kwa Azam nga eri 15 kwe mukutu kwojja okubeera nga okufunira seeka tuwumuddemu nga ozimba ensonga eyokagaza ddala mukyalo ono Asia ye yamanya nti maama wa Musa yona nyini omutuufu si mukyala muyonsa uyonsa nakati buli nsonga yonna Allah subhanahu wa ta'ala kyoba tumuyite kyoba subhanahu wa ta'ala wa ta'ala kitengeeza taina nsonga gyayingiramu n'atawangula luwangula ta'ala iluwangula eya waggulu kugamba teri ali waggulu mukulaba nsonga zino nakuziwangula okujjakuyiwangula taina gyensonga gyeyingiramu bwati negaana n'atawangula era bw'olaba ng'ate ebyemuyiye oba wegasse ku wegasse ku ye oteebye mu nsonga ejyayagala Allah subhanahu wataala kaakati yali agambye yukabitu oli maama wa Musa yamugamba nti omwana oyo nja mumukuddiza ate era mufule wajailu minal mursalin nja kumuteeka mu babaka ekyo kyokka kyali kimalanga Asia ne bwabanga ensonga agirengedde era talina kyalina kukola ate Allah yamukwata olulimi abantu bangi seeka ne bayinza okubeeraawo ngaoliyagadde okwogera obukola mungu n'akusiba olulimi nogakale nabadde ngenda kukola bwensi ndoze kigenderwange enteekateeka ya mungu erina okuyitawo n'akusiba kale nadde nakugira nti obyogera luvannyuma naye nga kiwedda nakirabye nayenga atabye naye eri eyooli ng'erina okuyitawo awo senga abantu tunaategeerawo nnyo emiteeru tegijja kuba mingi gamba nti ekya Allah kyali kirina okuyitawo nga mubikomyawo kaakati Asia bateeseza naani ne mama wa Musa naye oli omuwala teyajja Mariyamu ye n'asigala yeeka kati ne bamala okuteesa kyova olaba yakwata omwana nga bamugambye bajja kumuwa sente naye yamuwa ensonga sigenda kuyonseza wano kubanga nyinayo abaana bendabirira kati kyava akwata ono n'amuteeka ku bbeere era yayonka n'okwebaka neyeebaka naye olw'okubanga ensonga ya Katonda erina okuyitamu era ono omukyalo olw'okuba yali ayagala omwana amutwale amuyonsezeka yagamba nti kwata omwana we yeebase imagine agamba oli kwata omwana wo yeebase amayigo agamba amuwa Asia anti kati alina okuzimba ensonga eraga nti siye naye ono yali amanyi ono Asia nga yategedde dda kasita omwana yayonka ebbeere seeka si kyamu nga yagana gali amalala gonna nayonka lino Allah akulaga buyinza bwe nti nsobola awantu wonna okuyisaawo ekintu wadde oli alaba bwaekiyitawo Asia wakwata omwana n'amuteeka wali ne bakkaanya ateekwa okumuweereza ebyokulya n'ebinaalabirira omwana nga waliwo abireeta era yatumanga oli omuwala omuwala oli ali oli muwala wa Firauna kubanga Firauna yakyegasseeko n'agamba nti mpozi nga anaabawuwo ekitegeeza amanyi nti omwana ono agenda kulabirirwa olaba
kati tuyaona le ya yateka mu sente kuzimba ekintu kitambule zimba ekintu kitambule obona buyinza bwa Allah kati ngo omwana omukazi bamuganti ajja kumulabirira wa ka era batuma ngo omwana omuwala ono naleeta byalese naye kati mukubireeta era naye nga ate tajja kubuuza omulala aliwa so baba bali abasirikale nga bo bayinza okukola ki bayinza okubuuza bwati era Allah naayisaawo ensonga eno yabyaggwaera myaka nga giggwako eki nejjukira yamutwalanga yamulabeko emyaka ebiri we giggwako yukabiri yali alina okukwata omwana amuzeewa Asia naye bwe yamutwala kaabula kata agambe omwana wange naye olw'okubanga Allah subhanahu wataala ekyayagala kyekiyitamu namusiba namunyweza omukyala najjukira ti naye bw'aba yaŋŋamba nti ajja kumunziriza era amufuula omubaka ekimpapya kiki kannindirire n'aguma n'addayeeka kati Asia n'asigala n'omwana naye kigambibwa nti Mariyamu ono oli omuwala mwannyina wa muntu ate kati maama yatandikanga okumutuma ngenda alabeyo nga maama yeefudde naye alumirwa ku ki omwana owaayi genda olaba omwana gwe twalira ali atya kagendangayo mu lubiri ne kagenda ne kabuuza bantumye ne kaddayo bantumye tulabe omwana ali atya omwana omwana ali bulungi kati ono nga yeteekateeka kutuuma linnya ani Asia ani Asia yalina okutuuma erinnya omwana wa Asia kati Asia agenda okutuuma erinnya yasinziira ku bintu biri ebibiri ebyaliwo biwana biruwa jukiza atulaba essanduuko yawagamira wakati w'emiti ebiri ate ng'eri mu mazzi abakibutu amazzi bagayita ma bagayita mu mu ge mazzi abarabu bagayita ma kakati ate mu muti baguyita sa kati gyali ebiri sa kakati naava agamba n'amutuuma erinnya ng'asinziira ku ekyo ekyaliwo eyasangibwa ng'awagamidde wakati w'emiti ebiri mu mazzi mu saa oli yeyatuuma ewaabwe nga bwe bakiyita kubanga si yazaala omwana wano nti oba baliko nti taata we wuuno katunoonye erinnya taata lyatuuma kati ye yatuuma kiri ekyaliwo mu saa amazzi ate noono nga n'emiti ebiri kati wamala okutuuma basi Asia abeera n'omwana naye ebyo byonna ebyajjaawo byamanyikanga eka olw'abantu abo babiri obategedde abo Mariyamu ono ne taata wa Musa Imurani nga buli ripooti agitwala kubanga akola eno byonna bimenye bigenda mu maaso omukyala ono yaddamu n'azaala omwana omulala maama wa Musa yazaalayo omwana omuwala adda ku Musa nga bamuyita Kalthamu yabeera olubuto n'azaalayo omwana omuwala gwe bayita Kalthamu omanye oyo ye ng'omwana omuwala nga yiyejeerera nga si wakutta naye kati amawulire gatambulanga kati Asia lumu aba akutte Musa kubanga ye yamuleranga ng'abeera naye Firawuna ayingira Firawuna bw'ayingira mu kisenge na omwana nga bw'omanyi omwana omuto omwana kyava yavula ng'agenda ewali musajja mukulu ate yali nayina ekirevu kye nga kyamaanyi kati ajja olw'okubanga Allah wo wonna yayagala okuyisaawo ensonga na Firawuna yasitula omwana naye nga tagenderedde n'amuteeka wano naye olwamutuuza wano omwana n'akwata ekirevu bwakikwata bw'ati nanyweza nga naawe bw'omanyi
oyinza okwagala okujjako omwana nga akutte naye yagenda okuwulira omwana enkwata gyakutte amaanyi gasusse ngalinga omuntu omukulu namugjako bwati omwana nakiremerako okutusa lwe yakimukulako naga naye asiya mbeera z'omwana ono ntiddemu omwana addamu nakibaka era nakinyweza nyo nyo okumugjako nga naga nti asiya nti omwana ono yandivaako obuzibu lwakubagga owagaana naye nkwata gyankuttemu bwati nze ndabaamu siomwana omuto siyandibadde tankwata waliwo ekiri awo asiya namugamba namumugjako naga nti leka naawe leka ono mwana muto kati ono nalemerako naga nti nedda asiya omwana ono nze mbadde ndaba yeetaaga kudda nejjukira imurani gyali mu lubiri sitore yonna agifuna kakati bwagamba nti yeetaaga kutta ono naga nedda omwana tategeera kati era obuyinza bwoyo bwotegedde subhanahu wataala ne bukka ku ono kyava agamba ndi ekyendaba kuba olabika baze toli butebenkevu naye ekyendaba omwana ono tumugezese bwejja kukakasa ntidala muto babyakola bitegeera kyava agamba tugenda kuleeta entende tuleete n'omuliro eryande liriko omuliro eryalufaanagamu n'entende tubiteeka awo tulabe omwana ono nze mute ku bibiri anaakwata ki bwana agenda ku ntende nange nkwegattako ajja kuba ategeera bwana agenda ku lyanda nga naawe okiraba bulabi kati bwe baliteekawo ng'amuta kigambibwa nti Musa yakwata ekkubo n'agenda awali entende firawuna watudde mu ntebe bwati naga nti muwonye genda mumuwona ono kuba yatya naye bwe aba agenda bwati okukwata entende ate Allah subhanahu wataala nasindika bali betutalaba ne bajja ne bamuwugula bagenda okulaba ngaakyuka bano ababiri naye nga asiya gumuli nga omwana awedde naye kati bwakyuka bwati ate nayavula ngaagenda awaliki awali eryanda era olwalituukako naalikwata kasa yakwata eryanda ate yo oli nanyini buyinza naligamba nti beera muwovu lwe luganda nga bwe yagamba ku bulayimu bardan wasalaama neliwola naye nga bano bo amaaso agaabo galaba liriko omuliro naye eri omwana naliwoza kyova laba yasobola oddikwata naalituusa ku mumwa senga lyali teriwoze yali agenda kulisuulangaasuula naye yaliwoza naalikwata bwe yalituusa wano ku lulimi n'agamba ni mwoke neriddako omuliro ae n'akaaba asiya n'asituka n'abaka omwana firawuna yatambula butambuzitekategeera bwafuluma naye agamba owulire gonna eri gakolaki gatuuka gafunika kakati olw'okuba gaafunikanga ate oli neyeeraliikirira kubanga bamugamba nti olulimi lwayidde kati asiya najjanjaba olulimi yensonga lwaki seeka bagamba Musa yali munanaagize kwe kusaba omubeezi naye ate abamanyi baffe batugamba nti okunanaagira kutera kuva ku nsonga bbiri bw'oba mu babanu Isiraeri osobola okunanaagira senga ovaako ku mabeere n'ogaddako abaisirairi bwekyabeeranga kasita ova ku mabeere okumala akabanga ono nyuno ono yasooka n'agavaako okumala akabanga kano ogenda mu kibaya atwala mu lubiri ako ate n'agaddako kyeyavaana naagira bwe batugamba ate abalala ne bagamba lyanda lino lyakoonako kati seeka gwotwalako kiriwo byonna bituufu byonna bituufu awobu kubanga kyetubaba bamuarihuna tetukayanakyatekyekyasiakyagira gwogenda nabyombi ate morova tetwaliyo aye tetuli baisirairi kyokasa batubulire ekyabaisirairi nga tutwala nakino ekyeryanda kuba byombi bituufu nga tutambula n'ekyo kakati bwatyo Musa n'abeera nga yakula naye kati twagala tunulire obuzira bw'omwana ono mariyamu ono afuuka atya omuzira otyo one obuzira bwa mariyamu okutambula obutambuzi nga bakugambye ngaoli mwana muto
ntirondoola atengo manyi no chorondoola eh bachinonyereza ko binyo kuva ku office ya waguru kuva ku office ya from above above yalagira kitwala kulaba gocho liko kubanga oyinzo okupakuka ne bazula noleta emitawana muto ekyo kubiri okwevaamu okugenda ogamba abantu nze manyi anamuyonsa buba buzira bwakika kya waguru ate ng'oledda omanyi nti gwogenda gwe bagenda omutwalira ate yamuzaala ate nga banoonya abaana okuttibwa kati ono omwana ono gwe bweweesowolayo n'ogamba nisobola okumuyonsa tebazuula nti wwo ate ne bakwata ne bamutta oteekeko okgendanga okulawuna omuntu okutuma ogende mu lubiri ng'ogenze nti maama antumye omukyalo oli antumye ate yali tateekwa kugamba nti maama kyalo oli antumye antumye aŋŋambye kubajjukira bali bakalabako nga keeka abalagirira omukyalo oli eyayonsa aŋŋambye nti omwana gyali mwana mulungi mwana mulungi buli kiseera ng'atwala amawulire oketta mu lubiri ekyo nakyo kyali kyabuzira kaakati mu njogera ezimu bagamba Allah yasinga okumanya nti gye byaggweera Asiya yawa Maliyamu ekirabo wallahu alam naye ekirabo kyolooza kyamu tomanyi yeyasibuka yeyali ensonga y'okufuna anaayonsa ki yeyali ensonga y'okufuna agenda okuyonsa omwana we Musa era bwe yakitegeera bagamba yamuwa ekirabo wallahu alam kati bw'ati omuwala oyo ayitibwa Maliyamu bwe buzira bwe tugezeeko okubalaga kati tufunamu ekigamba nti ensonga yonna ekwatagana n'okuketta esobolwa abakyala tunuulira that age naye yasobola okuzanya paati eyo n'agigusa bulungi nnyo agigusa bulungi kati ate bw'aba mukulu tegisukka n'olwekyo fiimu yagizanya bwetyo bwe tulabye omukyalo omuwala ono ayitibwa Maliyamu Salaam TV kw'oli kyatulaba munaffe ndowooza olwabye mukadde waffe sheekhe waatuzimbidde omukyala Maliyamu mwanyina wa nabbi Musa alayhi salatu wassalaamu omulimu gwe yakola n'omukazi omulala w'omukyala omulala atulaba nti asobola okubeera n'obuvumu kasobola okumubeera nga buli ku nsonga ntuufu n'azimba ensonga neggwayo oyinza okubeera na mwana wa mujjawo ng'ali wakaniyo n'omulabirira mu ndabirira n'omukuuma taata ayinza okuba ye mukambwe naye nga gwokivugira awo nti omwana ajja kuba bwati ng'olina ekigendo kyakuzimba mwana so si kuvaayo lu kaseera nga gwe obuzira bwo ate bwakwongeramu nti era mubinya oyo oyo mwana etumukooye yali badde agenda omukyala okulabirira omwana wa mujjawo buzira ekisooka ate nno waliwo omukyala abatazadde oyo muleke nga tazadde ye atera okusobola okulabirira naye ono ayina baazadde okumuleetera omulala tekira kuba kyangu ekisooka obwenkanya bumulema ate nga naye mwana wabba bwe bagamba obba twala ku ssomero asala amagezi n'alaba ng'ono yasembayo naye omukyala okugamba nti gundi wammaggwe bakutwala osome bano balindeko bajja kgenda kubanga omukyala maaga nti abantu banagamba batya nti era ono yatuula nabeeranga okukwazimbire n'olwekyo awo seeka ndowooza Maliyamu otumukomeza seeka tukuyanziza nnyo okubeera nga otunyonyodde mukyala Maliyamu oyo nitusuge n'atulaba kati ayawula wa Maliyamu ababiri Maliyamu mwanyina wa Musa ne Maliyamu maama wa nabbi Musa era kyetaaga nnyo okwawula ennyo kyetaaga nnyo okwegendereza ebibuuzo bimbuuzibwa nnyo nnyo Maliyamu Musa yali mwanyina wa maama wa Isa asanidda guli gwali mulembe mulala nakuno mulala era ebbanga gwanvu erayitawaawo lwakuba nti Allah yakisinkanya abazadde bombi abasajja abasaidi eno neno ne babeera Imuran ate Imurani kyajja kitya baatumanga amannya g'abalongoofu bw'otunula Imurani owa Musa ye yasooka yali musajja mulongoofu kati ate ne wajja n'ono ne batuuma erinnya eno erijja ne ku Imurani ono omulala Allah atusinye te omuli omulala badde bali balungi assalamu alaikum warahmatullah.